Yalo nsomele ko mtu guno wano kawa soka. Mhm. Meka nsomele ko banze na isem. Kino ya haya cha mwa nakusomezi meka. Kumi na musanvu ogwo munana nkumi ebbiri abiri. Kumi na musanvu ogwo munana nkumi ebbiri mwa meka. Mwa abiri. Eno peji ki? Soka. Eki ki? Ekiramu. Ekiramu. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إلا ووصيته مكتوبة عنده ونموارم أمن يغانجنز مزات النوح باتي ndi mutabani w'omugenzi Haji Adamu Muzata Sebbale, ndi muzukulu wa Hamza Sematiko, neddira njovu Akabiro Nvubu. Mama wange ye mugenzi Hajati Hamida Nalunkuma, muwala wa Asumani Kalevu yeddira ndiga. Mpandiise ekiraamo kino nga ndi mulamu era nga ntegeera bulungi. Wasiya seka weri. Wasiya weri. Wasiya weri. Yakutwala kuwoka w'oyagala. Nawasa omukyala Amina Namawejje. Era yazaala abaana bange Amjadi Sozi ne Hamida Nasozi. Naye twayawukana era tachari mukyala wange. Obirengera? Wanji? Oyo muwulidde? Nawasa omukyala owookubiri ku lusuumu Nabunya. Era ono yazaala omwana wange Anwar Ssessanga era naye twayawukana takyali mukyala wange. Nawasa era Nawasa omukyala owookubiri ku lusuumu Nabunya era ono yazaala omwana wange Anwar Ssessanga era naye twayawukana takyali mukyala wange. Illa wa wasiyatuhu maktubun indahu. Nakusomezi meka nge nakusomezi kumi na musanvu ogwomunana bbiri abiri ogwomunana eyo peji emu buka u peji eyo ogendewa ku peji eno ebeera yakusatu. Tewali mukyala gwendese bombi twayawukana da. Tewali mukyala gwendese bombi twayawukana da. Heading etuka kwebegambere okuga aha heading etuka binoga okugaba emmaali yange ebyobugagga byange byonna byabaana bange abasatu. Ebyobugagga byange byabaana bange abasatu. Yahya tuli fenna Amjadi Sozi Muzata, Anwar Ssessanga Muzata, Hamida Nasozi Muzata. Tewali mukyala gwendese bombi twayawukana da. Akasembayo kupeje sembayo byonna byempandiise mu kiraamo kino tewabangawo omuntu abikyusa ne bwabaani. It is the final channel B in the no. Sheikh Muzata Sheikh wafe yafa na ye famire ye emuswaziza ebanga dene oluvanyuma lwa Sheikh okufa mu ngeri etategerekeka. Ekyaddako kwabadde kulwanira bintu ani mukyala we ani atali mukyala we ani mwana we ani atali mwana we
Waduwa odie no jemfunye, video jemfunye. Ngaba mashek, banyo nyola kuchiramo cha Muzata. Muzata, echiramo cha wochi uli la OTNC. Nogamba, Chirunji nyo kuwandike echiramo banayi. Kubanga bachala wabadewa ine nwana jibaruana. Ngaba kuloze sahaji, kumutima yalina vo. Kumbe bali ba musula woda. Bali ba musula woda na yeka tivaze kufuna vya mfuna. Haji, oba sheki, ebindu vya ebirekera bana beba satu voka. Mutufu necho na chocha che uunyi sizamu. Okube ranga omusajyo wa manyi nga sheki Muzata. Yaleka bana basatu voka kunsi. Omuba vili basatu. Chikula gano. Olusi, ense chifana nchieberina. Nawe obuntu bwo bintu bibiri nyo byanjawulo wali wakutune nakaza neraga gaviri ayino kuba mukufuwe tenja gali no kuba mukunyomwe ngai kumbe musajja watu kubyonato inacho okozesa nayo lya kutunulira na gamba gaviri ago yomwe yaye nayo sango omuntu bebaita bakoni men nga kube suti na kube ngato nasibeta ino gamono ginate sana ye brief gundi business. Kumbe briefcase company osaininga odiru na kukuba kumutwe n'ogenda kati na sheki tupida akatambika no mbadde nsubira sheki okubana abana obanga mwindo ba mukaga sisubira anti nzenze kaba dakirowoza naye omusajja abadde wa amaanyi atenga ne dini eyo egambo sobola okubeera n'abakyala abana naye abadde na babiri naye ate nabo bonna haji we afira nga bamulesewo. Chokate bachi tugamba wanubaka yani labitu. Akata minuza mukalabi. Jagala ndooza yo kuchintu chino. Minister nachi wala ya janate mate mamua webintu. Oye. Chabi gobele dana ye. At least ye chokanchi bawe. Mamumpendo oza ya mu. Otoba nyona yoja kuchikuba. Oja kuchikola kakasaba jakwe unya. Nanti chibachiroto. Chemba kugamba anti chula wange chiloto can come to reality cause tole melako you were granted the victory chula wange chiloto can come to reality cause tole melako you were granted the victory nakera kumachane dadi kaka pira nakachanga nyera mugolo ne basoma nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nelso Onyango ono mwana yali mugeto nakubaka goma paka weka kwatayo omubanda kati ali mu parliament atesa mbuza nyoyo obichakulanyi ono yali yakowe jogo lya bazungu okumira pesa idawo ye ya Rwanda wo South Africa yamala najinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda sisto tunda katala wano muchibuga kesisi eba ilibya na yerwe chiriba ya kwa sevi ne supermarket yolizi kola chula wange chinoto can come to reality omwonge zita kusunza kayanzi ko you were granted the victory. Chola wange chiloto can come to reality. Bajana kuido mularu. Kastole melako. Na ele melako. You were granted the victory. Oja wangula. Kumana somango tambu zevigere. Dokwa musubi kubanange na chikola. Kungudokwe na tambu lirambita konevu. Gasasula peni chovola banda wangula. Mu Uganda temali mumidali. Akiba yanduka ya tisa na wazungu. Yakula we kuberireta kune midali. Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula. Ida mindada oyo ya chikuba. Waluwe vya musoba kevi muya vikola. Enyonji ya zibusa satellite ya zimba. Business ya ziliza banansi katifetu kola. Dokita mafirukuia oyo ye hero. Yaranyi sebola te yatiri za bandube. Wachidyo kufira kudyute. Osadja wakatonda teye kalaka. Kanaka imba kako singo madhato vana vana. Bajaja mwebale kulera basukuru. Abasomesa mwebale kusomesa kwanga. Abafuza bateri antamane bateseza abantu vye babatuma. Banadini abatu liowe mioyo. Memutu yambo tukilize viroto vino. Anti chula wange chiloto can come to reality.
reality. Oli muwanguzi. Cast on the miracle. You were granted the victory. Chisoboka. Chola bange chiloto can come to reality. Oluna kuru moja chikuwa. Cast on the miracle. You were granted the victory. Anti, muganda wange vamu sibaka papula. Olumu kafunana yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu bia chansi. Sende bakola nkole life kuyiriba. Nze ndabide naku mubwapo kamingi. Oli nyaku stage na yete basasula. Na yene medeko maiki jinyweze zandishua one day. Njakungula. Kana kayimba kakogwa toba ne dunia. Okola waka yelo lumu basudia. Nemela kongo kunganya koini. Lulivoro no saininga cheke. Mama yanjigiri zokola. Jenja yambo bukumingiriza no wenkanya. Bwendi kata kata matresi ne ngonde. Lakati nemete kumaiki nsome sankutabira. Chola wange chiloto can come to reality. Matu itaba yaye. Castole melako. Yoku yimba te mwisete. Nsewe kule mye. Chola wange chiloto can come to reality. Mbono kadubuga. Castole melako. Matu itaku mikolo jawe. You were granted the victory. Wamala netuchikuba.